Atamate bulirucha ewajino yowediti wabura Museveni Pressure ze yongera omu yisamo egali chadachi ate matu omuvubuka owanopo amanyidwa nga Eric Mwesigwa gwebagolola oba gwebayokya zipansi kumabere yandibanga yazemo okubazalira lenya chadachi ebitongole ebyenjawulo omwabadde ne American Embassy mu bukambwe obwekitalo byavuddeyo bitandike okunonyereza ku nsonga zino omwabadde ne Human Rights enkulu Obajita United Nations Human Rights Commission wali okuva mu ggwanga erya Switzerland okutandika atemwatu okufefeta bani abazze batulugunya banna Uganda n'okuba wamba muzi detention centers era nga balabye ensonga zino zikute wansi ne waggulu tibwabulwa kwe kuwa ekiragiro kiba kuntumye olumatu omukulu eyabadde mitambo ejokubanga ate awa ebiragiro okwokya omwami ono Eric Mwesigwa omukulu ono nga amanyiddwa nga Emma Katabazi atuchadachi kwe kusalawo ye ne bamuwummuza emirimu gye mu iso era mu kumuwummuza ne bamugamba soka oliemu kava katono nnyo ate mwatu ensonga zino zimali okukakana olubagezeko okubuza obujulizi ku nsonga eyokwokya omuvubuka ono oluvannyuma lwa Human Rights ya Uganda iyo ate okuvaayo ne gamba nti bino byali bya make up oba byali birangi byali yesize ogezaako okutanishinga erinnya erya government somo mbere eyo abazungu nabo bagolokose balabye nga waliwo attention eri required na ddala mu nsonga eza Human Rights mu ggwanga lino erya Uganda okunoonyereza ate mwatu kuba security operatives bano mu ggwanga erya Uganda kwe kusalawo abakulu bamuwummuze Emma Katabazi olubasobole okubuza obujulizi tujja kuba tukomawo ne updates ku nsonga eno PROJOURN Media.